Okwanjwa nembaga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza Nini Njovu Junior School enasa na wamala Mwexil Vocational Training Center kuchitabe cha feka ule bombo Genze emwe yenga ukwe kubia ibi fanani ibi akadins mini masikini kumukwano kwa mzibu waku ichuza ukolomoni sirina mula la bendo osa ujue na kuwaza usiku na mchana kulira mpaka la nyoma mbi nazira kwa kina miuma sana Mbira yobude nunji, mkologuno, guwabadionga satu mulumu, December, 2015. Kwa gamba, bayingidu mwako mpya, wabagutani sinogu fumbo utukufu. Decoration ya wela mulunji, na yati mbira yobude, imuungira kukufana nubulunji. Rokubanti ya kadeka wadikama sana, lanji nzinja uloze wagasi, zayongidu klabiso mulunji, reception venue, George, ni Anne, jivalunzi. Ujeko kale zizinja ulo, batadi wani red carpet. Red carpet, zitila kutambuli waka ubonia wabila batuse, kubo wanguzi. Yo high table, bakoze ya white. White, ilaga mutima mutu kilivu. Wabulo kujichamula, bata deko silver, wabweda shininga, uli yaka uyo, mikafu yenga kuchifuchino. Cake, na yu ya badia white. Ningu kongilo klaga, jikiki ya baya bay, bajita deko cheba ita gold coatings. Gold tumanyi, tini wabiru wa sanza kainja kamu, wabiru wa kakawati, bunu winja babu tadeko kiki yawe, laba view yawe, bwewe wisoblo unji. Ngiri Anne, jali mwala wa pasta, nyumi imbi kwe balisi, balisi mlokole. Yira wevacho, liwa ngilo kuchamula mkolo kwa we, ure nyimbe zinja ulo, chakise nyonjo, ziyaba imbite. Omugola asaze wake salire, toba mchere. Mugole toyanza, toyanzege. Toyanza nyo, toyanza ge, DJ. Engalo tuzongere mweza wagole wake, you welcome, you look lovely. Engalo, mzongere mweza wagole. Hey!
Katonda kitafanyiza byonna tukwebaza olw'ekiseera kino ky'otuwadde, olunaku lw'otuwadde olw'enjawulo olutasangika. Nga ku lunaku luno muwala waffe Ana Namale Mirembe kwaweereza emyaka 26 egy'obukulu, ate omufudde mukyala Lule. Tukwebaza olw'olunaku olulungi lw'otuwadde, byonna ebibaddewo, byonna ebikyagenda mu maaso. Mukama buli azze wano alina ensonga, era nkakasa nti ensonga eyo ya bulungi. Kyetufa tukwebaza n'okugulumiza. Tukwebaza olw'abazadde bannaffe abali wano. Tukwebaza olw'abakadde baffe abali wano. Tukwebaza olw'abaana baffe bonna gye bava ne gye bakoma abali wano. Era mu ngeri ey'enjawulo tukwebaza olw'abagole baffe Ana ne George. Wakitegeka era okikoze.
yetufa tukwegayirira ekiseera kyonna kye tunaamala wano kibeere eky'omuwendo. Ate era nga tuvudde wano, ensigo esigiddwa emere emeruke ebala ebibala, mutta tutule nga tukwebaza olwo lunaku luno. Oluvannyuma lw'abazadde okubaako obugambo bw'enjawulo bwe baawadde abaana baabwe, ate babadde balina okugabula abagenyi ne babawa kye bayita buffet. Buffet kuba kuliko emmere ey'enjawulo n'enva n'ebyokunywa, byonna bikolebwa kulaga buwanguzi. Wabula omukolo gwonna bwe guba teguliko bibeesabeesa bazadde oba abagenyi, gubowa Anne ne George bakitegedde ensonga lwaki bataddeko abazinyi b'amazina amaganda. Jaja tu ka mama uri da, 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 jaja tu ka mama uri da,